Mathias Mpuuga Nsamba aswalidde mu misinde gya Kabaka Birthday bwe bamwanjudde nga Commissioner Parliament nedda Ssaabasajja Kabaka oyo si ye leader of opposition waffe, si ye Commissioner wa Parliament waffe, twamugoba dda lwa million 5 ziyamala okubba. Kwegamba ensi emufundiridde atunda yenna yeebwalabwala alinga kabwa kabbi naye nga lwaki oba weetuusa kw'eyo mbeera Mathias Mpuuga Nsamba, lwaki oba weetuusa kw'eyo embeera, lwaki oba tukola ekintu ekituufu ky'olina okukola n'okumyawo ekitiibwa ky'omu bantu. Banange abantu mwemalako mwekka eddembe, omuntu neweemalako emirembe ensi ekuganye bambi, ensi ekuzize nnyo Mpuuga waabwe. Mathias Mpuuga Nsamba kuno kuwemuka bannange awemukidde ddala tunuulidde Mpuuga gwe nali mmanyi ne ŋŋamba Mukama Katonda ki ekigenda mu maaso. Bannange baganda bange, mikwano gyange, twongera obajjukiza n'obategeeza nti omukulu aswaluse bannange, Mpuuga aswadde musajja omukulu n'otandika otunda ng'akabwa akabbi. Bannange lwaki temukola ekintu ekituufu kye mulina okukola, ensi neebategeera, naye gwe n'obeera mweyembeera okutunda ng'akabwa akabbi. Bannange kuno okuswala kwange biki bannange, okuswala kungi nnyo naye nga embeera bwetyo bweri. Ffe tuli mu Kabaka's Birthday n'omukulu Honorable manya Mpuuga le twagala kumanya naye ng'oswadde weemusebu bw'atyo Mathias Mpuuga bw'awemuse bannange baganda bange. Nyongera obajjukiza nti omukulu ye awemuse buwemusi baganda bange. Abantu abamu tetukyalina kyabbakolera okuggyako obagamba amazima obanga no.
Ya rebao now oyine bobirasi ko kamera embera bweto bweri omukulu lopu chairman Nyanzi naba onale babalala bone basazeewo Our power. A people power. Our power. Yangu wapate kuyaru. Ana kamera ibadde taterikiria network.
Rebao now oyine Bobirasi ko kamera embera bwetu bweri omukulu Lopu chairman Nyanzi naba onale babalala bonna basazeewo Our power. A people power. Our power. Yangu wapate fuyu. Ana kamera ebadde taterikiriya network. Embeera bwetyo bwebadde Masayansi Mpuuga Nsamba ye awemukidde ddala olunaku olwaleero. Bannayuganda bamulazeeko baganda bange, bannayuganda bamulazeeko nti twakoowa tolina kyotugamba Masayansi. Masayansi Mpuuga akiguddeko mu lubiri e Mengo baganda bange.